Zako Boga Films Uganda. Wabula tewela bila kusubscribinga, commentinga, ate tuwene tigalo wa likinga. Bwomala kusubscribinga, waliwa wakade, kanyige mutusobolo kubanga bulijwe tutekayo omulimu omupya ofuna obubaka obubera notified nchutadeyo obubaka. Bambi likinga, sharinga, ate tewela bila kusubscribinga. Wewe. Naye Campus life, Euma. Campus life, Enuma. Campus life, Euma. Campus life, Enuma. Campus life, Euma. Campus life. Kati anyway, nebo mbanga si, kati tusoke tubiteke kubali. Kakati nze byange nebe yakirabo bikwataganira wo kubanga sente za kirabo zo zingiza mu side yange. Sikazi wamwe. Okuva dina mukwanjulirako. Na mukwanjulirako. Linda, kotojanga kwa no kirabo na nali ebintu no sasula sente. Acho tegede na muleka ne sasula. Ochitegede. Sente zo zanyinyi nyine zo zoyombera mbu simanyi na gamba nganyo nyo nyo nyo. Kirabo tayazili yangako. Kati acho tegede nti yazili ya era no na sasula kati na chikomia. Kati ne da mukuru. Yageze tasasude sente zange nawe oli wano oli mukuni onyonyesa kati obato genda kulya tambulo mvire. Oba secha kiristi, diya yu wade chintu changu miezu. Antikati, ni watu antika diyo kugoba wakira ya antimulisura. Lero luno. Oluwa lero nilesa we, wentandise. Kuba mkoye bintu vyoku manjira. Koye kutu ye bintu vyoku njoga. Mubele wanunemuleka ni lafukantini yange, temuji wachitibwa, temuagala kusasula, nemuneleza, nzenanzana temumbala amagezi. Kati wakala mkoleji? Ya te kati gwerinda kwa alvi. Dala dala kuwagenda gasachi kampa seno. Uyo genda kubela. Giruti. O tuule mu kifo abaana bali bali badde gwotuula nga osaba busayi bya kulya bya kunywa kuba ng'oyina ssente lengera olubuto. Oli musajja wa buvunaanyizibwa naye otudde awo owooza nzize kuwumulirako wano ewaani nga kantiini wano nsasulawo. Omanyi amateeka gakuuma ssente. Hey. Kuzikwata bulungi era bw'ozeegobako tezibeera okola ki w'oli ekinfudde ekyo ky'olowooza kyendi. Kwa kubanga nangenzi kuuma. Mika toka na ziku umira wano wange. Kubanga naja kunonya sente. Chetufu. Wanonya wa sente. Zentebe zo tudeko. Bazi simula. Awo wo tude. Balongo sawo. Wabana bange balongo sawo. Mfuna abantu nebajane balongo sawo. Nemba sasula. Katigobo nolo oza mbo. Genda kumira wano sente zo. Neda mkulu. Funa ye chokulia. Obati ya kunywa. Atilisi cheche mkumiezo. Manyenti oruna kuterunsaze. Era mchifocha ngetonsaze. Kozo ngabi agala mfune chachi. Chakulia. Siwa chiri? Ekali. Kana tayi kugamba chakulya atogenda. Ah, why?
Unwabia buru unji. Ntibuwe mbasi sobola kugula chakulia. Ntambule mkulechi? Mkuvili. Katimu nangu buta kumalida budde. Na chifoto kuchizi imbirida. Kantambule mkuvili. Saye banani. Nchigamba kula vya apika chitambula kutamuzi. Katimu vini banani. Naba wala uwezo mkuliku. Kamba sekuno. Aba wala. Oba wachi. Kama kato. Estufu chini wa. Ngasina ba kusonywa mani na msango buli ku police. Oloza natula. Nage na police nenku wabira nebampane reference. Lwakuba nali njagala soka nyonyereza. Ani gwengendo okutwala ku police. Neka stongambi oli mukomba box. Nange nintegeera msango buli ku police. Era sawa yonna. Ayinza okuba bakunona. Kuche wakola. Kubate yanga Franka yangamba nokungamba oina okujabuzi no muyamba ko ku milimu no ogenda nayo budde bwe najira muna kusangawo kati gorwa kito kito bela ke wone we wumuzako nja kwe wumuza anyway kastonga bya Franka wajjo mugamba mpitiddewo anyway no tamugamba nja mwegambira just no. Sawa yuna polisi gena kuja ya kutuwale. Hilo jia kuswala nzo mkade mkube kwa mwala mto. Atengo mkade cheti gano kukuba. Chicho. Kama sina na mdebu. Wabula kukampa sibi nyuma. Weya galo kusoma ngo genda. Ataya gala tagenda. Abamu babele yomundongo. Banda gantibama intati ya wali. Chinari suvi de ovache nsuvi la mugwe. Kukumpe chitofu kwa tati ya wali obo kunyambako. Jeje tati ya aliwa. Mr. Richard, tati ya na amazima. Sisobula kugamanti ya aliwa na wali wali. Kwanze ni tati ya na tuwaitu wale magana uluembelazi. Ngate tukua atagana vulungi. Yade, mkuta kuwa atagana wafetu watu ukane tukanya. Netubileka. Na yesi sobula kubu ulianti ya wali wano batali wali. Bantu bange, ekituufu mmazeeko, kibayita ekyewungula. Mumwagala nkoleki? Bwe mmanga buli muntu gwe ntukako kyungambye kyannyonnyola, Tatiana ali mu nsi ki? Bakadde be tetulina kyabba nnyonnyola, Tatiana ali wa bannange, mmwe mwabeeranga naye wano ku ssomero. Nkakasa, ne bw'oba ggwe tolina nkwatagana emala na Tatiana. Naye ate olina mikwano gyo egisinga okuba mikwano gyo ng'ate gyogera naye. Waliwe ife bisanyukirwa mwe mwatambuliranga ngobimanyi wadde ngate watulanga ku meze munaye ningo manyintu wa Tatiana yagendangawo wano yaberangawo bwe yabanga wano zinaberanga wano gezaako kunsigira ekifaananyi ekyangu kye tuyinza okuyita mu kulan tufuna omwana oyo simanyo ba Mr. Richard wakitegedde konti ne mama we yabaddeko wano sokoleke mama wa Tatiana yazeko wano mama we yabadde wano jo nga amubuuza yabadde mukambwe kubanga abaana abasinga nawulidde tebyatambudde bulungi nga bayogera naye ffe yatusanze kantiini eri najja n'atubuuza naga waliwo omwana yamugambye okubula kwa Tatiana ntutaliiwo ku campus ate nze mbadde ngambye wulira ntutakyatendinga lectures taliiwo endowooza engeri gy'ayina eddalu ebintu bye bino ebyefujjo nti ki naye obyatuuse nange byansobedde kuba kati kyasusse jeje ekyo bwe kiba kiri bwe kityo oyo omukazi yasituse najja wano university n'atatuuka waggulu ku ofiisi n'akoma mumwe bayizi ng'abuuza omwana we ekiteezala tekyala embeera za Tatiana obadde oziraba kitegeeza ku nnyina tekigenda sukka nkwegayiridde sala amagezi gonna musewe mbeera etukwasizaako oba twekwate wamu tunoonye omwana oyo wagye yabulira era okusinziira naffe ebintu bino nze kasita kuba mu kusooka nze nabadde ndowooza bya kusaagiri naye okuva mukadde lwe yazze nange natandise okubuuzabuuzaako kubanga mukadde ayina endowooza egamba nti okuva bino ebyokulonda lwe byatandika wewaava obuzibu bw'okubulako omwana we ye nga ye okusinziira mu bigambo bye yabadde ayogera ng'alaga nti biyinza okuba bano be yeesimbyewo nabo
Ngabe bamubuza? Ye bwalowoza. Ate nagezezzaako okwogerako ne bano banne be yeesimbawo nabo, naye buli omu alaga nti talina ky'amanyi. Jeje, ekituufu kiri nti bwe bange embeera eri mu kutambula ku yunivasite wange, nsaba tweyambeyambe. Kangende neyongera okubuuliriza n'okunoonyereza naye nga naawe totuula. Nze kyonna kye naaba ntegedde, nja kuba nkola ki? Nja kuba nkubuulira, ngenda tandika obuuzabuuzaako eyo mu bifoofofo bye batambuliratambuliramu. Jeje, kola ekisoboka. Asebe. Twetaaga Tatiana nga tumulina. Otherwise, yunivasite eri mukati y'abaga. Abamu babeereyo mu ndongo, abalala babeera mu bitabo. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Oh yes. Hori otya? Ndiendi hori otya. Kakati, ekibadde kindeese. Kale nga ngamba kubya kalulu kakati nze badde nyinawo idea. Nga njagala tukubise t-shirt n'enkofiira. Teeko Team Alvin. Tuzuwa abaana bazambale. Golaba otya. Kwa njagala mu kalulu kano tukole ekyenjawulo okusinga ku byabalala. Tracy. Idea yo simbi. Naye nze nga gw'obigamba seetegese kukola ekyo. Sente ozirina? Nawe Alvin, sente ozirina? Talina sente? Tekamu sente tukole nawe ekintu nga kyanjawulo. Mukwano, siri ready. Kubanga sente sizirina. Kale olaba mbadde nakigambako ekyekintu nga nakigambako ne Muula kati idea eyo n'agigula. Nga ze ndaba kikola. Muula? Hey. Muula yani. Ewulira nno. Muula jeje. Campus life. Ewuma. Campus life. Enyuma. Campus life. Ewuma. Campus life. Sarah, what's up? Leave me alone. Just leave me, don't even touch me. Sarah, like, what did I really do wrong? Never call her cheap. Who your man is? Peter Fever and Zero Kako, now you know Limoko Zero Kako, and quit at Toya Galako. Toya Galako, get up on Nangi. Nay, how are you? Definitely, I'm okay. Marankovodia. Wadimokano Gaffe, you know that. But that day you decided of taking other side. Nothing to see come. Like, I mean, to a tumbler, to a moving. But was that even necessary? Like, I'm still your friend. I still want to be your friend. It's not that you're not to all sides. Just to walk along, I'll leave a number. There's what feels cool when we are two than we're two. Abasatu. Umanyi rachi? Abasatu basatu. Like, we are two and life just moves on. Well, I'm going to go to the Just if you're Bobbik, Bobbik, see, intelligence all again, I'm a catiga when Ivy. I hope I remember we warned you. Twak warning. Mara, not Laganti, no. I mean, you are above us. Katuwe sorting. How was I supposed to separate Ivy and Bobbik? Nothing an angin, Chimani. You don't know what to do? I can't do what you want. I don't know why you're with a mango. By the way, apology yo jirese late. It is too late. Kwanga for us, to tumble our lunch and life just moves on well. Find your level. Excuse me. Campus life. No, no. Campus life. Jeje mulamu. Hey, of course mulamu wa. Nguye kala muita. Sicha sana muita linya. Ani ya kwanjulira jeje nti mulamu. Nzana mweyanjulira kuba nze ndaba mulinga ba Luganda. Nsala muite mulamu wa kitiyo. Bye bintu byo. Ate buzibu ki? Twese ebimu kubigenda okuntamya otugenda okuba ng'ompita nga wano neme kujja. Bye byo. Twese bwe mana kugamba ko sazza musango. Ate laavu yange naawe gireke very secret. Ne budu oje exposing eri abantu. Abantu tebaagaliza. Ojja kufa.
kufirwa. Buzibu chivu yina Alvin. Sina buzibu. Nene isa jewe isa musinu. Jiza sibi ya gala. Tondete la kuloza nti vya naudi langa bitufu ku campus kuno. Agwa manye. Gwela chobo ya gala tukweke la vya fedi ya vana. Trese. Tuli bantu bakulu chechisoka. Mkwega hili debobo manyiti ni yembira jogendo kutambuza mwe bintu. Trese ndeka. Kale anyway bitu viveko. Nekati chankugambi checho. Njagala chetu batukola. Gwela bachitu isa o vanida. Echama zimakati siza huga anti chino chenda baku. Banga. Mwabade mkula programu ze nabade simanyi. Yadenga idea ya nunji. Ere nga tako. Kusa wazino. Sina senti. Kati yolo tukoze tuti. Simanyi kwa wakati. Kwa daba chitu isa. Ze bintu vye sapula nize. Kwa chizibu. Obi kubaganya kebiro wazo. Kale ngenda teka msentenzi. Ngenda chikola. Neanziza. Kale. Neka nsubi niti kusanyo. Tashina mutawana. Nange nchagadde bakwanti ndozo buzibwe mbadde nyina mbwa sente naye ndoza nange wojide wano mbadde nyina byenjagalo genda okumaliriza ko wali kasoke mbimaliriza tujja kuda mutogere tawali buzibwe kale bela bulungi kino kitumira kikola ntya nya genda okunyamba. Kuku, soko je bambi katini. Mwala mtu, unu ambachi. Jebali. Yogela nyo, kwanga nje nakuwa noko giyaba natunga mwe molo, ni mwoli lako oji. Ya nae, kuku, atunga mwe mwoli lako oji. Njebali kwa wajimpade. Saji kwa dena, yeso mtu wakubuza. Nguni vazi ya ngumbuzi ya kubichi. Banani. Bana batubu tawa bantubu wakuli chitivo. Wena bidwa no juzi wangu mapa no mpisa mwa maso. Leda nawe, saa kuisa maso ni anko kuku. Wala yengeli je wayo gena muna angi. Nali mveri jesti. Mugu ndi kukula biya kwa na ino nga mava kubemele. Yunga zaola maso wolo kubemele. Ani hata kumanyu wano kampas ndi gocha asinzi okulia. Kana gwa wata kumanyu wano. Omu watono yu wali ya kalabi. Kwa mpa hili za uvango tabi sebi ya kulia. Ebi okulia za chokulia we mchetu saa kwa mba nchagara. Sobola kutuala chabwele. Kati wado gamba chiyogela kwa sina kudewo. Chamba denga amba. Badde ninache nkusaba. Obadde inacho nsaba to oluvannyuma. Kale ninache nkusaba. Kisabe mpulire. Tonsabe mmere yange. Nedda si mmere. Badde nsaba. Nga nina dilu jenjagala okole. Hey. Kati yagala kumpa dilu nzenga nkuweleze nge mmere yange jenfumba. Toyagala kusasule. Yedilu jiyagala kumpa. Ebyo sibikola. Se chusoko ulilize. Olaba wama eh. Waliwe chikaze yuchikande chamanyira. Nechimanyira nechimpisa bubi. Omanyizi muntu wobera ngo ine ompisiza bunji nange siwa kuisa bubi wamma kati chamanyira ne chinkuba kati mbadde njagala nchikoleko emikolo tekiri damu kumanyira mwana wa muntu njagala gwe tugende fena we fule afande omunku bide kubanchi era chitufutoli afande nayo ogenda kwe fula bwe fuzi omunku bide emiggo ekyo tukimale nenda kusasula bula mwana muto bovavenga omunku bide emiggo nze nkole bya kisiro. Gola nanti emyaka jange gikole ebyo. Kati nga tusala. Ntunulira bulungi soko ntunulira. Otanche nokola bufere. Chakweta kusoma waje kola bufere. Kati kokwa lwacho tasokola kola be. Ndabe katunula. Katulanga na dibanga. Gwe. Tudanga mukungamba bintu byeyo. Kanti kira kagene no gene. Ni banaye kati anya kuno kunkolere no ti. Ku kuna yeye changa. Kana kutekaina sente. Wabula ku campus binyuma oyagala okusoma ngogenda. Alvin, how are you? I'm good, how are you? Ashakasa, oli good? Yeah. Ashakasa? Alina naweleka nawe. Kati olaba mbadde ki? Njiki. Omenti ne kati ndi mukotya. Wana wendi sinadda ngulu. Nina njiki. Alvin. Igwe. Ngozeji, yenda bautunulira nozeka chichi. Nise Alvin wabuliji, ate mbadeji. Yabe misa kerwa, na yabu nai. Ya love, ba love. Alvin. Yabu chijo yungirako. Omani mbade nkutwala ngu omuntu wa amanyi. Omuntu eye pimira na amanya tikati nkoma waneno. Omuntu amanyi levo yene kuche wako ze. Wamaze mu amanyi. Nina, come on. Chichogiza kutegeza. Chogama anti Alvin ya inacha achuse mwa inacha abade. Chituofo ina.
Chichi. Alvin mbadde sikusubira kwagala Tracy. Nawe. Kati nawe nina. Mwana tubulijjo nange mbadde nkulaba. Pati nkulaba nti bw'osobola osobola okulaba ekintu n'osengejja n'ochanalizinga bulungi kwegamba nga woleta point. Eba point. Naye bw'obanga osobola nawe ate okuvaamu ekigambo ekifaanana bwe ekityombo. Alvin, n'oyagala Tracy? Ni? Kuluno kyansusseeko. Kubanga yazze ng'ali waggulu anti ngali si ewanukejje ngali mu bbanga bw'ati n'alyoka n'angamba era nze gw'olaba ndi mukazi wa Alvin yabuzeko kundaga mpeta kirabika oba gy'otannamuwa ndi mukazi wa Alvin yanzigyeyo mu hostel kati tubeera ffenna mukazi wattu ng'azunga n'ebiki ebipande byo munaye kati akunoonyeza kalulu Gwe chichi ingo jobu tisama tamu. Weno zimbie, uwadechi. Gwe beda. Jeje. Chicho ina buzibuji. Mpuli langa chino chengendo kola. Chigenda kuno manyo. Era chigenda kulumi obulamu bwange. No mtima gwange. Chichi hati. Na ye ngenda kusala wo mulundi gumu nchikole jeje Alvin Alvin era ne dalinda ko Alvin nsaze okale mwesonywe achitubira serious go wesonywe Alvin Jeje, dala kanesonywe Alvin kubanga olaba. Omutima mpulira gunnuma. Mpulira siina mirembe. Mpulira empewo. Naye siina kyakkola. Leka nesonywe Alvin. Atakoze eki leero. Alvin ngezezzaako okubeera omulungi gyali. Ngezezzaako okwekuumira Alvin waneno kusira wonawona nga wabuuzizza. Tewaliwo omuvubuka yali ankwanye n'enzikiriza nga nekumira Alvin nga mmanyi nti ye musajja wange ow'ebiseera eby'omu maaso. Ekyo nze nkimanyi tekyetaagisa kinga. Era ye yekka gwe mbadde njagala ku mutima gwange naye mpulira nga nsazeewo nkite era nkireke mu bulumi obw'amaanyi. Yakoze eki leero. Jeje oyinza okukikkiriza nti Alvin yagenze mu bakisaaki. Nasaba sala obufumbo. Sala? Nasaba sala obufumbo. Ate nga sigamba nti byakweyisaako. Soko lideko. Sikitegedde bulungi. Cause ennaku ezo mbadde mpuli address. Ate kati sala ate byebiki sibitegedde. Si Tracy. Yagenze ewa bakisaaki. Nasaba sala obufumbo. Ate nga obufumbo bwa musaba sigamba nti bino simanyi boyfriend ayagala kumuwasa bya ddala amukube n'empeta kati ddala jeje lwakisesonywa Alvin tetuganye kale nyinza okuba ndi kisirusiru nyinza okuba nga mwagala nnyo naye kati we bituuse mpulira nga nkooye naye Alvin yeeyita ki Alvin alabika tanjagala kuba ngezezzaako byonna biganye ebyaddala kati nakakasizza nti tanjagala nze nga wendi sigamba nti oba ki ne mugamba mwagala nagenda n'asaba saala obufumbo naye bera nze nga nkulaga ekintu ekyo kakkana munywanyi bw'obanga kati osobodde okirealizinga nti ddala Alvin y'oyo takuliiko then kite you move on bulamu bugenda sigala bugenda mu maaso naye tomanyi butya bwe mpulira Sabalo kitegeera. Kubanga ku Alvin. Kuliranga kinnuma. Okaba. Naye. Yenda kikola Alvin kamwesonyu. Bera. Abaana bagenda kulaba. Alvin tali wathe kabirwa. Tali wathe nakatono. Owonye muoni. Omuntu atabumula atewumuzaako. Uyo Tracy, uyo katisala, uyo ki. Obeere mu obwo obuvuyo. Yesabye sala obufumbo nembuliranga ayisawe yandikomye leka muleke leka mwesonyiwe naye nsaba mukama nyame engume munywanyi guma
Chobo manyo yu taina makulu aluti. Hey, Alvin. Kuba kazi wona bali ku campus. Wasoke na kuchilawa nenga mba kale. Chilawa alabika alabika ko. Bela anga na ya alabika ko. Banange. Linda ko. Watu sa. Katine bela wakugambo na ina muagala. Dati nina na awi. Bala muko kubu ntu. Alvin ingabu wanda batu mulira. Kati ngapo wanda wabuoti nisimuro kuda kubunu bu, bu, o, o, akampo woko kenyini. Ze wanka ze. Wale uldeke chenyaja chibaita reject. E chenyaja chirejecti ye mputa eba ya food day. Mga ngapo tupacha asumula jiri ya bajisude kasasiru. Bwebo tulese. Kati nise konja galiza. Eda kugamba boza awo. Nawe kagambi yeji. Mbuze nkagala. Badnaish. Nina nawe. Kangambia mule bulala. Mazemu nyamanyi nawe. Sisubula. Kati, olaba tugana balabika labika muko. Ate nyende. Kukampo woka kasembera yodala. Nganye bera. Mbu ate nyende kukwa katresi. Zena denti de church 12. Kati kankubuli la mazima. Oyo mwana omulaba. Era nubuzi wa inabu amanyi. Babati ye gendereza. Echiso kila dala. Yesi babu, yesi basi bakubuli muntu. Kati nze nokuyugula bana buza kuna mubuze. Nimugamba munange Trese, ngabo manyi ndi mukalulu, nonya kalulu, era mbadde nsaba mumpe obuwagizi bwamwe na mikono jojo sanze bagambe, bapaka chi akalulu. Ochegera. Kati nga nobu manyi bwera ngo oli mukalulu. Oyino obogezo olinyo olulunji olisikiriza abantu bakuwechi, bakuwa kalulu. Ndoza ye munange. Nalowooza nti na Alvin yankuwanye. Ninga naye bwondaba. Ndeke ebyana ebinyirira nga mmwe mba Amerikali. Obadde ki naawe? Leka naawe. Eshegeza. Leka. Nyumye ebirala. Oyo muveeko naawe. Alabika alina bye byenoonyeza. Kale ebyo tubiveeko. Gye gyali ati. Jeje. Mbuti. Totandika kwaleero. Nina.